abakungu ba police bawanyisiganyiza ebisongo n'abooluganda ba Nassali Bena oluvannyuma lw'abooluganda bano okutomera motoka namba UAV 97 eyatushime RN OCCID we Mubende eyabadde avuga omugagga Bena ono ng'amusaba okumuzza mu kkomera emitiyana. I saw this one coming and I saw this one reversing. I saw the other coming and this one reversing. They met at a certain point. Kino kiddidde Omusubuzi Bena Nassali w'emyaka 34 okufuna ebirime bya kasooli. Ebibalirwamu obukadde 3 mu 4 okuva ku tusiime Paul w'emubende omwezi ogwa January. Mu lukujjukujju nabwe kityo n'akwatibwa poliisi emitiyana. Yasabye bateese kyokka bwe kyaganye kwe kuzzaayo omusibe mu kkomera abo baatomeredde emmotoka. So we don't know how it happened, but we are just sorry. You know, you have to agree. Accident is an accident. We are charging you for a different offense. You are adding, you are not, these are all police officers. You are knocking them with the suspect. Sorry. Polisi etegeeza nti abo babadde mu lukoola okutolosa omusibe nga naye akwatiddwa. Tusiima ategeeza nti kirabika muze gw'omukyalo n'okubba abantu mu lukujjukujju era ng'okumuta alina okusooka okumusasula ssente ze. Kujjako ssente zange miliyoni 34 ze njagala. Kasooli kuba namuwa ye namutika emubende n'amutwala. Nangamba ssente tugenda zimpira jijja naye sindika n'abaana bagenda okuwa ssente ezo. Kuba tugaye abaana abagoba bugobi n'abagamba mugende kazi mugampa ssente zange. Sina songa ndala yonna gye njagala kujja kunyagala ki njagala ssente. Bena asimbiddwa mu kkooti eyagureedi twe Mubende omusomera omusango ogw'okubba ng'akozesa olukujjukujju. Bamubuuzizza oba alina amuyimirira nga talina bw'ati n'asindika okwalimanda mu kkomera e Kaweere okutuuka nga 18 omwezi guno. Iyo polisi n'eddwaliro ly'Mulago bafulumizza alipoota ku mukozi wa Nabugabo Updale Joint Venture Justice Muhanguzi agambibwa nti yakubibwa n'afa. Alipoota y'omusawo egamba nti omusajja ono yafa bulwadde bwa kafuba soso okubibwa nga bwekyalambikibwa abakozi ba Nabugabo Updale Joint Venture. Ne basanga nti abadde mulwadde wa TB w'amaanyi oba akafuba w'amaanyi. Bino byaliwo nga mukaaga omwezi ogw'okubiri omwaka guno. Twatukola naye mu Nabugabo Updale. Mwalabatukoze bubi. Jaiwabale mukube migeji muta. Abakwatibwako ku nsonga eno okuli omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Patrick Onyango akulira ekibiina kya Kasipa Mafende Jotham n'owa Nabugabo Moses Kabengwa boogedde kwa alipoota eno. Twali kukuba ne tuwaba okukuba n'engeri gy'abantu gye baakubwamu. Ekyo twakigumira kubanga omulimu gwe twasaba tugutegeera obwe bukulembeze. Challenges zibamu era tukyagumira n'ebirala bingi okutuusa lwe tunaatereeza ekikuubo. Tafudde ate bamukubye oba bakoze ki yafudde obulwadde bwe kye tuyita natural death. Musa Kabogoza, Nobedi Utebe bakusakidde gure lino ku Bukedde TV 1.